أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مبالي نيو توي غاتاكو كولتيمبولوي ميرمبي مبالي كولا بسلام تي في وتيمبولوي ميرمبي سبا الله سبحانه وتعالى اتوساسولي فينا مسيرا كولنيا جيتوينا ايو كواغالا اوكويغا سلام تي في كويغا nafe tuzze butereevu alhamdulillah twebaza allah subhanahu wataala kubyatuusizaako abasobodde okusiiba ennaku ze basiibye abasobodde okusiiba arafa n'abasobodde okukola ibaada ez'enjawulo omuli okusala n'ebirala olunaku olwaleero tusaba allah subhanahu wataala asiime era akkirize nze mustapha muhammad mutuhe nkwanjulya program ekkubo bwe bulamu mwe tutambulira tutambulira mu nsi eno naye nga twetaaga okumanya tugenda kugitambuliramu tutya mu buli mbeera musomesa waffe mukadde waffe sheikh Idris Ahmad Kasujja Lubobbo waali nnyo okulaba nti ate twongera okutegeera bye tukola kisobola okutwanguyiza n'okufunamu ennyo oyinza okukola ebingi n'ofunamu kitono ate oli n'akola kitono n'afunamu bingi kisinziira okoze otya by'okola obimanyi obisomyeko nebirala nebirala sheikh tukwaniriza alhamdulillah nange nesimye idi mbaraka min alfaizina alaidi mpozi idi yebisolo bwe tujiita wano edda twagamanga idi ento ne idi enkulu kati idi enkulu yenu olwokubejja luvanyuma ndewozo olwokubejja luvanyuma naye n'olwokubeera nti ebeerawo mu kiseera wakolebwa empagi efundikira empagi z'obusiraamu n'omwaka n'omwaka gw'obusiraamu oba oli awo nabyo bigifuula okubeera nga enkulu naye zonna nkulu wabula oluusi ebigambo ebyo bikozesebwa nga si kigendererwa kya kunafuya kimu ku byo owulidde naye nga oluusi batunulidde taratibu kwawula oba nti kino oba kyekisoose kino madaala naye ndowooza nga si ekigendererwa si kyakuba nti babagamba nti eri ntono ku eno kati eri idi ey'ekisiibo gye twamaliriza olunaku bwe luziba ebeera eweddeko bwe tuyingira mu magharibi naye kwegamba ebeeweddeko naye amasanyu gaayo gaba gakyagenda mu maaso naye yeekomaawo eyeekomaawo enkeera tuba titusobola kukola no batugamba nti idi mbaraka paka ennaku ssatu oluvannyuma lwayo tusigale nga tukyawa idi mbaraka insha allah sheikhe idi eno erika etambulirako ebintu bingi erimu nga tuyingira olunaku lwennyini olwa idi kubanga tuba tumaliriza arafa eyajjo tuba tumaliriza nga tuyingira mu idi etandika kawungeezi ekyo kimu tuyinako okujaguza ekyo kyo kya bulijjo okusanyuka naki gaira abantu bwe babadde naye netubeerako n'ensonga enkulu etambulira ddala ennaku okusinziira ku kusomesa kwamu abawalimu etambulira ddala ennaku ssatu nga tuliko ensonga gye tukola ey'okusala naye okusala okwo kuliko ebigambo bingi ebimu birikiriya ebimu tebirikiriya naye nga ate ko tekuvaawo tusala ku lunaku luno naye tetukoma ku olwo tulina okusala kwa mirundi mingi tulina okwa dhuhiya okwa idi eno tuyina dhuhiya naye tulina shukuru tulina akiika tulina for as long as tusala kufuna kusiimibwa kwa allah subhanahu wataala bintu ki ebyeyawulidde okusala okwa idi al adha ebyawukanako n'okusala kuli okulala tayi bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wasalatu wassalamu ala nabiina muhammad waala alihi waashabi ajmain kakati mingi ebyeyawulidde naye nga sinaba kubituuka munjagala abantu bategeera omulamwa gwa idi nti oba omulamwa gw'okusala ojjukira nti bwe tuba twogera ku idi eri ey'ekisiibo fitiri idi lfitiri idi bweba etuuse twogera nnyo ku bintu bya zakatu lfitiri
abantu ne basobola okubeera nti kugamba bafuna empeerezo okuwaayo n'okuzibikira ebituli oluusi ebyabadde mu kusiiba kwabwe ne bazibizikira ne Zakatul Fitri. Kakati bwetutuuka ku yidi eno mulimu era elementi eyo ekwatagana Zakatul Fitri. Mulimu namu okuzibikira. Anti kakati eri Zakatul Fitri ekigendera kyayo tuhuratan liswaim wa tu'matan lilmiskin. Ateenega nti fasalli lirabbika wanhar. Kati swala zikiri. Okay. Era batukubiriza nnyo okuyitiriza zikari mu biseera by'ekiseera ekyo kya Idi en ya dhuhiya. Kakati ate bwodda ku saidi endala luli obali mu Idi eri Idul Fitri abanaku tubawunya okusaba Fitri. Fitri. Kakati olaba neeno tusala era bwe tumala okusala ne baga nti mugabanyeemu kimu kya kusatu mu kiwaba ki kugaba byonna birimu elementi y'okuzza n'okuyambagana n'okutunula mu mbeera yaabo abateesobola. Era okiraba nti omuntu asobola okubeera bambi okumala ekiseera nga akanyama akayita akanyama. Naye bw'abeera nga mu Idi eno Idi al-Adha ng'asobola okutunula ku kilo 5 nga zize ate nga zikyajja nga zikyajja naye kakati ne bwe ziba nga zaafunye oba olaba nga embeera eba yanjawulo. Embeera eba yanjawulo ayinza okuba nga ng'ogyeko eyo ya Idi ng'omwaka omulamba gugwako nga abambi tasobolangako na kugenda kutemesa kilo 2 ng'alinda ya lumbe na yambaga. Iya naye nayo ogimanyi bwebeeri abayambirige bayakulwanira abayini abantu abo babagobera wala bambi. Ekifaananyi kyenfuna bw'okyogedde bw'otyo nti yambirigo nti omuntu awangaalira mu kifo mu kitundu nga tasobola kwetuusaako kilo ya nnyama omwaka kitegeeza n'emikolo egiriko okulya ennyama nagyo gibeera mitono nnyini ddala gibeera mitono. Ate kakati bano okusinga bano bagamba nti mubagabire ku nnyama eyo tebabeera bali ababeera ku mwanjo be baleetera empombo bo batira kubeera eno era babajjukira luvannyuma abalira mu ddiiro. Kati kyobula nti enjigiriza y'obusiraamu kwegamba etunula wala etunula mu bantu bonna nga bwe bafaanana gwe ofunamu empeera gwasaze. Ate obusiraamu ne bukukkiriza nti aa n'okulyako lyako ani ne bukugamba nti aa n'emikwano gyo oba baliraanwa osobola obba waako. Era kyobulaba nga abamanyi bwe baba boogera ku kuteekulula mu nnyama eyo bayina ebintu era bye bongera okutu naye ebimu tujja kweyongera okubiraba gye bujja. N'olwekyo amakulu ago njagadde nga jjeyo nti okusala kuno kulimu n'ebintu ebigendererwa ebirala jasi si kusala nti ntusiza omukolo nsaze. Kati ekyo kiba kituzaayo kolite kolite y'ekisolo ky'olina okusala naye ebyo bijja kujja mu maaso. Naye katusooke tutunulire ebintu ebimu ebyawulidde okusala okukwatagana ne Idi eno gye tuyita Idi al-Adha. Mulimu obwakatirwa bungi naye tugenda kubiyita mu lukwakwa kuba ebisinga obungi abantu babimanyi eno si nsonga mpya ebisinga obungi babimanyi naye abamanyi waliwo bye bagezaako ennyo okufokasingako. Kakati for example okusala okugenda okusala ensolo eyo eteekwa okuba nga yiyo nga yange yiyo sigamba nti oli mulaalo
Ndi muzamu kama wangi. Oli muzamu kama wangi. Nunga ndi haate nze nzirunda. Hata wezibeleza achitangi. Haani, otuwela na zisa achita uti ziba zizo. Hati mutai. Teziba zizo ziba za tatao. Tozina kwa wananyi ni usemba yu. Kakati, ekisolo kyosala kite kukubanga chicho. Kite kukubiranga wachifuna mfuna entufu. Uyizu kubanga wafumbi zo mwana u. Haba kubi bali wajani bali iti inti. Toka na kujisala mubuhia. Mbuza haa. Siga manti utekwa kuata Musa unokulachi. Ngateno weri. Ngini ngii. Usubulu kujisala kastoba nga wajifuna mkubo tufu. Not necessarily enti ina kuata Musa u. Nobedanti ujiguze haa. Kastoba nga wajifuna mkubo tufu. Te wanyaga nyage. Te kubanga kati nikah kuwasa. Yo akidu mubusira mweliru kukuna izidi ya manyikidu. Noluchi baba kuwade mkubi ilio. Osobolo kola chiyo kusala nga dhuhi. Yani wabanga muno ya kuwa. Wamuchari ya naga timbuze nugenda na yujise. Ubo ino waka moto kanaga nijise muka moto kujituwali. Nujirika unibi rangi ya wei ya kola chiyo. Esobolo ganti ya embuze yangeyo. Insha Allah kanyongero jirunda yongero kula chi. Kugeja. Kugeja jenjo kusala kuduhia. Tichina gundi. Tichini mbwa haram. Tichina mchiri mbwa haram. Na ye oteko kubanga tojifunye makubo machamu. Elevi intubino mwamba mbikula mbiegendeleze. Walu zino zichereta. Walu sente zo inamu shubha. Zote kakasa. Making a sure. Ntio inajokola. Baku uo musara, ogwe kakasa. Sizi no zojira sima nchitu chidogo zizo, wezi tiezo. Zitipa sala mubu hia. Nina wendi wengu la bansi ima bampa kasi. Making a sure anti zile baku wado musara. Zobotele kakozi kwa zijire mubu hia. Teziri mu matanka ni. Anga teziri mu matanka ni gonda. Siza diru. Hold it. Kakari echo mute kwa okuchige ndirira. Ah, sheikh abechi bloka tobagize. Kubanga mtu ayizo ne bwabanga wa musala ayizo kubanga embuzi katugame mitwala 2 mwetana 3. Oyizo okusonda okumala emyezi gye meka? Esatu nga musala bwo funo jake mitwala 10 no gisawali. Kubanga kaka santi byo byokola. Ku mulime eyo gye bakozesa. Oba busomesa, oba luddawa. Okaka santi nagenze ni kwa teno ni nesome sabana. Nibasa sulo msala. Kati ugoli shua. Nezi nendala zino vine vilala vino. Abantu wabambi watambulira mwevi. Hebyo dhuhia. Dhuhia tegenda mwevi. Awata gena sala dhuhia nga wanji. Gateba inasendi. Anti wachitegele. Kani uja kusanganga nevi ntue vilala. Uja kusanganga ilana vio vietagachi. Vietaga sende nga ziri kundi. Kati uja gendo vayu mpola mpola ngu gendo kola. Sheko zijukiza walo mkade wangomu aina sende. Zira buwako. Na msanga azimbi ama kagala vika burunji. Akaina haka moto kari burunji. Ni mugana ye mzei. Hija yonga wajigana angate sende tulaba weziri. Na ngamba. Sente za hija nchazi sonda. Ni muka sente nkula bozina. Na nge za hija ndala. Zonzi sonda nzija walala size zinu zinu zola vezi kola vino. Mungu wa mungira amanyi. Allahumma amina. Mungira amanyi. Ninga zendaba ina sente. Mungira amanyi saidi eno. Agenenga ajikende zangeno ajongira muamanyi. Era chanda ganti vyako la vite gira. Gira. Mungambye kumbuzi. Mtuwezo mlanga ina sente. Ena agamba kusobozi inabu ambuzi. Nenga ate gulaba sobola nente kumi. Na. Katize zuzuzo za zo gamba. Ya. Nga yo alishuwa ntikana akasente ko. Tekali mu makona gona. Wajise shubuha. Shubuha. Temuli daud. Tankara, ya. Oteko kubanga. Temuli chibloka, temuli chikono, temuli chifiriza.
kakati yebyo tulina okubifubako eniya eniya nkulu kakati eniya eno tujimanyi nti okwekumalirira nti ngenda kukola ekintu bwekiti naye kyetwagala twongereko kwe kubeera nti eniya eyo ddira olwotwalibwa nti okoze dhuhiya abaffe wano woogulira ensolo oba wali woogiteerako ekyambe oba wendowooleza kati wolowooleza oba tonnaba kutandika ku lugendo bulungi naye kakati ogenze n'olamuza ensolo yo n'ogisasula abaffe awo dhuhiya oba ogituukiriza singa mungu aba akujjuludde for example ng'omaze okugigula obeera obalibwa mu bamudhahiina otyo oba wano ng'ogitaddeko ekiki ekyambe kakati abamanyi bagamba nti waliwo abagamba nti waliwo ogigulira oba omaze okukolaki oba omaze okuyingiriramu kubanga dhuhiya yo oba omaze okugiteekawo era nesente oba omaze okuzisasula kati waliwo ebiyinza okuddirira for example eyinza okufa njiguze nenjireeta nga ya dhuhiya nentuuka ne bagisiba wali ugenza okukeera ku makya ngaefu yetuze omuguwa gugituze naye waliwo n'okugenda banga eno embuzi eriggwako ate ly abalongo naye nga eniya naleese yaki ya dhuhiya sikyasobola kugizzaayo ate nerindaba nga dhuhiya ejjanja kusala bbiri anti kakati ekyo kirimu gundi empeera zange nzifuna ezaki eza nguze nze sibimanyi ebyembuzi nguze buguzi mbuzi yakusala naye olugituusa nga enembuzi ne bakugamba enembuzi eriggwako ate balongo ngenda mu maaso nengisa eniya yange ngiina genda ogitunde kubanga ate abaagala ezo ez'okulunda nabo gyebali gitunde ofune embuzi endala oba girekeewo ogende onoonye embuzi endala waluzukuni aweddewo anti waluzukuni kati gitunde gwe mbadde naye abadde waakugula mbuzi eki gitunde abaagala okulunda embuzi nga baagala ezo ez'olulyo gyogambye ezaala babiri nabo bayitirivu tewali excuse awulidde tewali kwekwasa kakati nga bwe ngambye nti eyinza okubula kakati baulama abamu bagamba nti aa nga imamu abu hanifa aga nti gwoba wayingidde edda mu basazi kubanga ekisolo kyo wakikoze wakiguze kati waliwo abalala nga imamu shafii ne bagamba nti aa omala kugisaako gundi kyambe nokolaki nobalibwa mu basazi nolwekyo kiba kitegeeza nti bwogula bwoba ogula embuzi eno ekisooka noonya embuzi nga nnamu ekyokubiri bwogituusa gifeeko gikuume osobole okukolaki osobole okugirabirire bulungi otuuke okugisala nga ddala ekolaki owulidde abamanyi abamu bagamba nti batuuka n'okugamba nti bwe bagwera ku biri ebega nti okusala dhuhiya kukoma ddi baga nti singa ezze nekuddukako ebisoboka byonna ebyo ente eyinza okugirawo bagenda oginoonya nga tebagiraba kati nogiraba nga ennaku essatu ziri ayamu tashiriki nga ziweddeko wenyini njifunye edduse egudde mu kinnya nemenyeko okugulu batugaba kusala etaliiko kamugo naye ngaera namazizaamu kakati ekyo tujja kukyogera eri waliwo waliyo obumogo tujja kukyogera naye kati kino bagamba nti singa ogizudde ngaennaku ssatu ziwedde nga tebwali bulagajjavuubu naye yowalabirawo naawe ngaekoze eki osobola ogisala ne bwoluba lunaku lwakuna nenfuna empeera ziri nofuna empeera kuba kino kyabadde kibanga omuntu aliwa eswala motoka kufiira mu kkubo nga tugenda kusaala idi weterera nentuuka wensaalira kakati osobola ogisala efaanana bwetyo ne bwaba nga wayise ebbanga oluusi ebintu ebyo omwana watta omubyala eyo naddala
ibiba tuuka ko oli nanonye egundi yensolo na kunyanga solution ne mubula na gamba ya he byayita byayita kakati kirala tuina okufaayo ennyo ku kintu kyebbanga emyaka egundi ensolo eyo gyerina embuzi eteekwa okubanga teri wana ewezezza emyezi mukaaga nga gijjudde etambuza gwa musanvu ente myaka ebiri ng'egijjuza teri wansi wa myaka ebiri otyo etambuza gwa kusatu okay. Engamiya myezi emyaka etaano birumikako anti ebisolo ebyo enkula yabyo eba tefaanagana kati ate oyinza okusanga ng'embuzi wegendera ate okuweza emyaka etaano ate yiba kiba kintu kirala kiba kintu kirala embuzi ente gy'ogambye gye nninawo yokka enniya yange ejjudde ebuzayo emyezi ebiri okuweza emyaka ebiri ebatennatuuka ebuzayo emyezi ebiri ebatennatuuka olina kusala magezi eitha okugitunda oba okuwaanyisa oba okusala ensolo endala ne bwebanga obadde neyayo yante naye noosala embuzi kakati ekyemyaka ebbanga eryo tutekudigenderera n'olwekyo bwogenda mu katale oteekwa okumakinga sure nti bw'oba tobimanyi waba wakuyambako oleme kugwa mugundi mu nsobi nti ddala egundi eno eweza emyezi omukaaga okuweza tukutegedde ate obutasukka obutasukka muki mu myaka anti kakati ate olwo bwesukka emyaka ate eyinza okufuna obumu ku bumogo bwe tujja okukonako akatono naye tugenda tubiyitamu nga tetuyingira nnyo kugenda wala naye kakati baabuuza nti kiriwo ekisingako okusala ente okusala engamiya okusala embuzi oba endiga abamu baali nno bagamba nti okusala embuzi kyekisinga nti okuba nabbi sallallahu alaihi wasallama gyeyakolaki gyeyasala naye ate engeri gyekirimu elementi eno eyabanaku ate baulama ne bagamba nti ekisinza value ekisinga okugasa bana bagenda okiganyulwamu ekisinga obunene bagamba n'olwekyo asaze ente asinga ow'embuzi ate n'asaze engamiya asinga waki asinga ow'ente ate mpulira oyogera ku mbuzi ndiga nte ngamiya bwe mba mpangalira kumpi ne National Park n'ensala akaweewo oba embogo bagamba bahimatul an'am kiri zino ensolo ezirundwa era an'am kikwata ku bika bisatu byokka ngamiya nante nambuzi ate bwe mba nga kantula ensolo najaadoptinga oluba naababeera okumpi ne game park kaweewo kajja katagala oba empologoma ekagoba ne kasibira mu nju oba kazebura oba nekakulira omwo mu mbuzi zo oba kabogo akayana nekakulira mu nte ezo andi kakati ensolo zino zirina ebintu ebyenjawulo oluusi bezibeera nazo okwawukana ku nsolo endala kakati bw'onaagenda nga otunulira buli nsolo okujjako nga kati ng'oyinza waliwo byoyinza okugerageranyako naye gundi zo ahadithi zogera bahimatul an'am ensolo ezimanyikiddwa nga zigwa mu kiti ekyo zirundirwa waka kubanga kati bw'onaaleeta mukaarana oli ayinza okuga nti embogo n'ente embogo infact oluusi eyinza okuba nga esinga n'obunene ki naye kakati ebyo biba bigenda mu sadakati endala eza bulijjo naye kati wano twogera ku dhuhiya emikolo gino gyetuli otyo twogera ku mikolo gino gyaki
jaduhia eji ku nsolo eno gitusala ku lunaku lwa Idi nina kuendala ziddako si sadakati ndala udalizo nezi sigadde kakati biri ebirala osolo bikola nusinugira no sadaka ngabo sadaka sekoko sekoko kumpi bweba yakuze esu ebula kwenkana mbuzi naitwa sola gisala mu duhia. Na obo liyao mwinzo okubamu nebiyame bilala. Bia tutamanyi. Bia tuinzo okumanyi Allah bia inzo kututegezo. Vanyumu vayo umul kiyama. Ruwachi ya salawo okubira nti ezo za tukiriza. Mshikhe nsabu kirize. Na. Wakati mkubanti tutegira amateka kwa hivyo ntubi inji nyo kati bia tuiga bia tuwelete tumanyi. Nsolo chie salivwa miaka. Ebidalogambi tujja kubiraba maaso eyo mbadde nsaba okkirize tuwumulemu katono tukomewo ate twongere okulaba n'obumogo na banga ki n'ebirala n'ebirala insha Allah taala. Oli ku Salam TV Olutimbo Olw'Emirembe program ekkubo tulaba amate agamu ku mateeka agakwatagana n'okusala engeri gye kiri tukyayina obudde ennaku ziizo ez'okusala tetugwa mu nsobi oba obanga wagudde mu nsobi la Sheikh ajja kutulaga okyasobola okukirectifying okyasobola okukitereeza tovaawo tugenda kumulamu katono katukomewo.